Well, ku Ghetto TV twagala kwaniriza emisana gya leero. I know it's a long wait. I know olunaku lw'oluwanvu. This day, to some of us, to some of you, it's really a disturbing day. Batunulira ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Ghetto TV awo we tuli. Okuva ku makya ffenna tulindiridde okuviira ddala ssaawa 2 tulinda omubaka wa Chadon East era nga ye mukulembeze wa National Unity Platform eyagaliza obukulembeze bw'eggwanga lyaffe Uganda. Ebyokwerinda byo binywezeddwa mu kifo kino. Emmotoka ez'enjawulo zituuka, abakulu ab'enjawulo. Asuubira kutuula mu musango guno omulamuzi ye amaze kubanga atuuka mu kifo kino essaawa ng'emu n'ekitundu emabega. Wano we tuli ye Iganga Court. Yes, w'otunudde olinga atalaba byakwerinda naye bangi nnyo abali mu kifo kino okwetooloola ekifo kino, abali mu ngoye za casual, abali mu uniform ey'amagye, abali mu uniform eya police. Ng'amazima olunaku luwanvu eri ffe nga bannamawulire ssaako ne bannamateeka abali mu mulimu guno. Bwe tutandikidde okukola kino, bannamateeka abasinga bamaze kutuba nga batuuka mu kifo kino era nga mu bano mulimu omukulu Council Medad Lubega Segona, mulimu Council David Lewis Rubongoya nga ye Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform, mulimu munnamateeka Asumani Basalirwa ono omubaka wa Bugiri Municipality, mulimu omubaka Abdallah Kiwanika, mulimu omubaka munnamateeka Council Muwada Nkunyingi n'abalala bangi, Council Benjamin Katana Wali. Then ababaka abazikulaba embeera eriwo mwe muli omubaka wa Kawempe North Alhaji Latif Saga Sengendo, mulimu omubaka John Baptist Nambeshe ngono ye Vice President w'ekibiina kya National Unity Platform bitundu ebya Eastern Uganda bino bye tulimu, mulimu omukyala Masi wa Rukamba. Omukyala Masi wa Rukamba yakulira ebyokulonda mu kibiina kya National Unity Platform. Ate mulimu Council Anthony Wameri n'abalala bangi. Ekyongera okuleeta essuubi nti oba oli awo tubadde tulindiridde okuviira ddala ku makya nti Council Lewis nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ayinza kuba nga ajja mu kifo kino. Ekyongedde essuubi nti security ekulemberwa Mwami Kato ekuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu eyamukwasibwa akakiiko by'okulonda naye emaze kubanga etuuka mu kifo kino, naye abantu bangi babadde baweddemu essuubi okuviira ddala ku makya olw'embeera ebaddewo because tukitegeddeko nti nejja tukitegedde nti ne judge oba omulamuzi abadde mu musango guno akyusiddwa newankubadde kirina okuba nga kikakasibwa. N'abamawulire bennyini batandise kweza namujoka because bakooye nnyo okuviira ddala ssaawa emu bannamawulire babadde wano kuba twadde twafunyeeko dda olugambo nti omukulu ono yaggiddwa prison wali ku poliisi enarufenya saa 11 ne batugamba kooti ya ssaawa mu kitundu, so zigenza obeera ssaawa emu ffe nga weetuli naye nga bwewala abannamawulire bo weebali balindiridde embeera. Amaaso gaabwe gabali eno, eryo lyekkubo lyokka wali mu maaso lyo liggale tukkirizibwa kuyitawo era ab'ebigere abakkirizibwa mu kifo kino balina okutambula ne bamalalayo eri mu maaso. Abantu abayingira mu kifo kino baalubatu era bw'otunuulira embeera eriwo muno mulimu abantu bana babika bina bayingira wano. Asooka alina okuba nga wamawulire ng'alina ID eri valid oba ennamu ekyakola, alina okuba nga either wa security ate nga naye nga deployed mu kifo kino, alina okuba nga munnamateeka ate either category endala etali described very well kuba si nti buli omu olina okuba nga either oli omu ku bakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform oba family member, naye ate mulimu ba family members be balese bweru naye ye mukyala we Barbara Itungo obangi gwemanyi nga Babi Kyagulanyi naye waali wano. Then omu ku b'eŋŋanda nabo mwebali. Then waliwo abakyali abasinga abaganira bweru omuli ne
ne Nubian Lee tebabakkiriza kubanga bayingira mu kifo kino. Abantu bangi nnyo abagambibwa okuyingira mu kifo kino kuba ebyokwerinda by'omuyiga nga binywevu nnyo era bw'oba toli mutuuze muyiga nga buno oba nga tolina nsonga nkulu ekuyisa ku security kikuzibuwalira okubanga otuuka mu kifo kino. Mwebale nnyo okwagala Geto TV. Njagadde nsooke mbalage ekifaananyi sofa kye tulina. Oye Mwami Kato akulira security ya Bobi Wine agezaako okubanga ayanguwa. Setumanyi oba mukama we anaatera kutuuka naye yatuuse dda mu kifo kino. Njaga kutwalako mu courtroom olabe embeera eriyo, olabe naki ekiriyo. Nkulageko ku bifaananyi bino bano baganda bange bannamawulire okuviira ddala ku makya weetuli wano naffe tulindiridde ekinaaba kivuddeyo kyonna. So embeera eyo gwe atugoberera ku Geto TV. Mu maaso awo abakulu abo boolaba kwe kuli David Lewis Bonka ye Secretary General w'ekibiina kya National Unity Platform. Beegeyaamu ali mu kwegeyaamu yeegeyaamu ne munnamateeka Anthony Wameri yeegeyaamu ne security ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, Mwami Kato then oli driver. Be bakulu abo bali mu kwegeyaamu tumanyi kye banyumyamu badde baba briefinga. So embeera eyo then bw'otunula wali mu maaso awo eyo ye court mwe bagenda kubanga basalira mwe bagenda kubanga basomera omusango Kyagulanyi Robert Ssentamu biki byeyazizza oba musango kiguba muvunaana. Asubirwa wano n'abantu abalala byakwatibwa nabo okuli Pastor Muwanguzi, okuli Dennis Senono abamanyi nga Dennis Sako n'abalala bali abantu bataano abasubirwa mu kifo kino. Nja kubanga buli kimu bw'obanga tojja kisubwa ng'oli ku Geto TV. Mwena twangala kwebaza obubaka tubufuna okuva mu bitundu ebyenjawulo. Mwebale nnyo ddaffe nekyakunzire musanyufu nnyo nnyini ddala olw'omulimu gumutera okukolera Geto TV. Bingi nnyo bye tutuukako mu butali busobozi bwaffe wabula mu busobozi bwammwe. Mwebale nnyo. Muganda waffe Ashraf Kasiria Saifula kyali mugonvugonvu naye ajja kubanga atereera. Tusaba kimu amaaso gasigale nga malamu abatukwatiddeko mu kumujanjaba. We really appreciate. Mwebale nnyo buli kimu. Zino ensozi, emiga, buli kimu bye tuyitamu amaggwa tubiyitamu lwakuba nti lwa mukwano ogwo. So n'olwekyo oyo yenna ayagedde kuba akwera kyayamba ku Geto TV. Enamba zaffe teri muntu akkirizibwa kulimba nti wa Geto TV n'obaako ky'omuwa. Enamba zaffe ze ziri awo ziri pinned very well ku 0776 411543 ne ku 0706 19 ziri mu mannya gadaffe nekyakunzire. Kyolina kyonna osobola kubanga okimusindikira ku simu eyo oba n'omubuuza kiika mutwale mu kooti munda olabe abantu olwedde be tulinamu oba abalindiridde. Nakugambye nti si buli omuntu ayingira wano era obolabamu bankiza nnyo baba bamukisa okuba nti bakkiriziddwa mu kifo kino. So ye kooti abasuubira okubanga Robert Kyagulanyi aleetebwa mu kifo kino embeera eyo. But I've been here. I've been inside. Yes, I've been inside here. I've been standing there. So ye kooti eno gy'olaba embeera ya social distancing bageza kubanga baavoidinga enamba okuwera mu ruumu muno. Nga bw'oli newozaako newankubadde tuli munda mulimu abatakkirizibwa ate kutuuka wano we tuli naye nga byonna byakulaba nti tukolera wamu. Kooti eno bwetyo bweri nga bw'ogiraba gwe ali ku Geto TV. Abakulu bangi abatuuse dda abali mu kifo kino mulimu abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo. Ndabako omubaka Paulo Muir owa Jinja East naye waali nakugambye dda ab'enjawulo kuli Sulaiman Kigandala okuva wali mu Kawempe North naye waali mukulu Chairman Nyanzi muntu wawatu naye waali wano. Nga bw'olaba buli kimu bantu batono nnyo abakkirizibwa mu kifo kino okulaba nga babeerawo ng'abajulizi nga bawa omusango wagenda kubanga bavunaana Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu nga President wa National Unity Platform. So embeera egwa tugoberera ku Geto TV embeera bwetyo bweri. Tulindire Mwami Simbwa okuva e Nakifuma naye waali
ndabyeko Jeno Bijirwa okuva wano mu Kamuli naye waali so embeera bweti bweri mwami Paul Kenneth Kakande naye waali okuva wali mu bitundu ebya Nakawa naye waali nnyo kulaba nga buli kimu kitambula bulungi so yekooti bweti eri redde kubanga eyaniriza Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mbeera yonna gy'anaabagiddemu n'abantu be bano bannamateeka n'abakugambyeko dda balindiridde tulabe kuviira ddala ssaawa 2 okuva ddala ku makya bonna babadde wano kulaba nti babeerawo ng'abajulizi buli kimu nga kitambula nga bwe kiri teweerabira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwatibwa ennaku z'omwezi leero ennaku z'omwezi ziri 19 ennaku z'omwezi ziri 2 yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi nga 18 wali mu bitundu ebyeruuka zali ssaawa 5 zali zigenda mu ssaawa 6 kitegeeza ki nti bwedda mu ssemateeka gwanga lyaffe Uganda omuntu bw'akwatibwa talina kumala ssaawa 48 mu kooti nga tanaba kuvunaanibwa otwogerera essaawa eno essaawa zino zaaweddeko zibadde ssaawa 5 essaawa 48 ezigwako Kyagulanyi Robert Ssentamu tanaba kulabikako bannamateeka baba n'olukusa okugenda mu kooti yonna okulaba nti basaba okulaba nti kooti ebuyimbira amuyimbula awataleka kwakulizo konna so tulindiridde after here kiki kinaaba kizeeko tulinde tulabe oba anajja oba banamuleeta oba tebakodeki oba tebamuleeta then ekyo nakyo bwekivaako bwetunulira embeera Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba yakwatibwa gyayisiddwamu teri n'omu amanyi bwali teri n'omu amanyi bwafaanana teri n'omu amanyi kyalya teri n'omu amanyi kyanywa ebyo ebigambo byenkugambye byonna webiri teri n'omu amanyi kyalya teri n'omu amanyi kyafaanana teri n'omu amanyi kyanywa teri n'omu amanyi bwayambadde tetumanyi n'akamu tebamukkirizanga kusinkana basawo be tebamukkirizanga kusinkana medical person doctors ababe tebamukkirizanga kusinkana bannamateeka be ne famire ye tagirabangako Joel Senyi naye mwogezi w'ekibiina waali era nga buli kimu so Paul yakwatibwa mu bitundu ebyeruuka mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu g'amazima teri n'omu amanyi kituufu waliwo bingi ebitambuzibwa kino ne kino ne ayizo n'aŋŋambo mpaka nga tumaze kubanga tumulabako ffenna nga bannamawulire ssaako n'eggwanga lyonna ekyamaana ali wano ayina banywemuko nabo tuli wano okola mu masa yaabwe tuli wano tunonye muntu waffe tetuli wano batulisiza nti bagenda tusaasira tebalina ku muntu wamu kutusaasira balina omuntu waffe netugenda naye we not here at their mercy so bannayuganda ekyo balina okimanya ne bwe tunabe wano tusumagira tetuli wano nti batusaasidde nti tuli wano kutwala omuntu gwakutte mu bukyamu abalabe bage tebajaga chairman tutidde ate kukyaki tuli mu Uganda mu kooti ya Uganda eyaffe babitadde mu kooti bateekawo embeera etalina okumala obudde ebintu ebitalina kigendererwa we are wasting time here we are wasting time and there kubanga kati bo bali mu kuŋŋaana emisonga gye batukwatira gye bali mu kukola eyo mu kiseera kino so obaka eri bannayuganda bakola bisaawe simanyi lwaki abantu bazikizizza n'omuliro twagala kugende mu maaso nga bakuma omuliro bino ebikolo ebyekigwagwa gavumenti ne polisi yayo erikomu kubanga tulinga Kyagulanyi alinga avuganya ne polisi ya Uganda Museveni bamutadde ku bbali tuli mu kuvuganya na polisi polisi eringa yeyeesimbyewo kubanga beena ali mutebakwata ekwata ba NUP ekitegeeza ki kati akalukalu wakati wa polisi na Kyagulanyi so kyogambe eggwanga mwami Uganda justice delayed is justice denied. And that gives us the impetus to continue with the struggle, and we shall wear the victor's crown. That's all I can say. Mama John Mary Sebufu. Twamenye president w'abantu tugenda naye. Twali shoti twamenye president w'abantu. Tugenda naye. Banga abantu kibagamba n'amateeka kigagamba. Sawa n'omulala zayita kodda twakyali shortcut. Saba
twanguliza ku lwaffe luzeeyo alamule eggwanga lyeyo. So njagala kuwaako Mwami Ssennyonyi amanyi okugumya abantu, ayina engeri gy'atera ogumya mu bannayuganda temweraliikirira, naye mulaba akyali ku migo akwatirira okugulu. Mwami Joel, okugulu ng'okunyiga kiki? Mwana zino zi struggle zo si nyangu naye inakulemerako mu bulindiri. Nayingira struggle nga manyi mwana struggle yakwogera luzungu naye ng'ogero lwakabi ezo okola struggle ate erimu emiggo erimu okumenyamenya naye kyonna kyekiri tulemedde ku nsonga kyetwagala tukimanyi era tuli bamenyi b'amateeka nga bwe balowooza bo bajja gamenya nga batukolako ebikolobero neffe tujja sigala ku mulamwa gwe twagala gwe tugoba gwenkyukakyuka ate y'emirembe tuliko. Embeera eriwo kuva ku lwokusatu temumanyi mbeera ya Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe ng'abakulembeze kiki kye mulowooza ku bulamu bwa Kyagulanyi essaawa? Weewaawo tubadde tukyeraliikiriddemu kubanga tebamutulaganga kooti tumanyi mbeera kikyalimu nga tebakkiriza balooya abasawo famire n'abakulembeze jenali nga tebakkiriza muntu yenna kumulaba, so nga kitweraliikirizamuko lwaki kubanga omuntu ne bwaba musibe abeera ne rights ze nga alina okulaba balooya alina okulaba abasawo bwaba nga teyewulira bulungi nakiso nekitweraliikirizamuko netugamba tetubanga ate tulina repeat ya Arua kuba ne Arua bamukweka akumala ebbanga naye tulindiridde okulaba nga ajja mu kooti tumulabeko ali mu mbeera ki then process etandike kuba kati bajja mu kooti kale wakati wabeera eri nalufenya tebattiranga abantu gye babakubiranga agayiso agalimu obutwana ki kiba kiraliikiriza naye bwaba kati aze emikono gya kooti kale natwapulayinga ku bail n'ebirala tulabe n'ekiddako. Mumusuubira oba muliko nkushuwa ntajja koze nabyo bibiri kuva saa 2 tusuubira soka tumusuubira ntajja oba muli shuwa era munaye tuli kusuubi kubanga ne luli batugamba nti tujja muleeta enkya ne lutuuka n'atajja so neggulu batugambye bajja muleeta wano initial lecture zaadde zinakuba ssaawa nga 3 awo naye zino zigenda mu 8 tukyaliwo ffe tuli bagumikiriza tujja kubeerawo paka omukulembeze waffe bamuleese. Embeera eri ku kooti Mwami Joel Ssennyonyi omuwulidde aga nti bo bakyali banyiivu omusajja ali ku migo omulaba omusajja alimu SC naye okulaba okugulu kuzimbye si byebiri akwata ebiti nga bya muzannyo omulaba nti okugulu si kulungi n'akamu naye nga bakyali bagumiikiriza nnyo okulaba nga buli kimu kibatambulira bulungi. Embeera nga bweri tugiraba ffenna ab'ebyokwerinda bw'otunula eri waggulu abakulu mu poliisi bwe bali nnyo okulaba nti buli kimu kitambula bulungi ne bannamawulire nga banakugamba nti ffenna tuli ku alert bakulembeze bangi abali wano tulinawo mmeeya wa Kawempe ow'eddembe onaleba erinnya eryokwereri likyatunda essaawa eno nga kikambuwadde okyali wa ddembe? Nkyali wa ddembe naye bwe kikwata ku pulezidenti wange ku kukyusa eggwanga ku ddembe ly'abantu naddala ery'abannakawempe awo nkambuwala era neebaza Katonda ansaasidde nti nwaniridde bannakawempe nenwanirira enkyukakyuka yange. Nnaku 3 tuli wano tuli mu kulwana okulaba nti tufuna omukulembeze waffe nenjagala okutegeeza abali ku mukutu mwenna n'abo abali mu Kawempe mwenna nti mubeere bagumu tubakiikirira era tubalwanirira ate nammwe twongera okubasaasira ebyo ebiriwo naye ebibeera mu struggle ebimu tubikkiriza ne tulwanagana nabyo naye njagala kwebaza abalaze omutima omugumu naffe mutwongedde amaanyi tumugjawo olwaleero tujja naye ate era awo wennyini we baatutawaanyiza we tutandikira kubanga ssemateeka atuwa obuyinza okugenda mu bantu okunoonya akalulu. Njagala kukkiriza nti senga omuntu yenna yeesimbawo n'atawa bantu mukisa kwogera nabo aba abaliddemu olukwe, so tuli bagumu nammwe mubeere bagumu. Temweraliikiridde ku bino ebikolebwa ku mukama wammwe nti bwe kikutuukako?
bwe twali tutandika olutalo luno nga tugenda kulwanagana na twamanya gwe twagenda okulwanagana naye ye dictator ajjeeyo buli buntu bwonna obumuswaza mpaka lwaswadde naggwayo, ajjeeyo buli kantu konna ketwalowooza nti asobola okukakola n'aswala, to the extent of arresting a presidential candidate. Ekyo kyetwali tulowooza nti kyekisembayo, kata kyalina kyayinza tugamba kyasembyayo, era ekisembayo kuva ku bukulembeze aleke Honorable Kyagulanyi akwate entebe, kuba byonna kikyatamukoze kati. N'amulemesa okwewandiisa ne yeewandiisa, n'amulemesa okuba kampeyini tuzikuba. Twabadde Soroti abantu nga bajjanga, baali bakyawuza Buganda, abantu nga bajjanga mazzi baagala okulaba ku pulezidenti waabwe addamu. Obuwagizi bwonna ndowooza ebimu ku bintu ebiraze n'abantu obunyiivu bwe bwongera okutulaga nti omukulembeze ayagalwa mu ggwanga lyonna. Era njagala kwebaza abantu bonna abalaze okwagala mu ggwanga lyonna, ate ne neebaze n'abantu bonna abavuddeyo, bannaddiini baavuddeyo, Bwakabaka bwa Buganda bwavuddeyo, institutions zonna zaavuddeyo okuvumirira ekikolwa ekyakoleddwa ku pulezidenti waffe. Okay, briefly in English about the point of the last signs of President Museveni that he has done a lot to show how weak he is. Yeah, I think our dictator has done it all, has exposed himself to the extent of arresting a presidential candidate. He started with trying to refuse us to campaign, even to nominate, by invading our office and taking all our nomination papers and everything, but still we nominated. Then he tried it at the nomination day, where he was trying to stop us from nominating, and we nominated. Then he tried to resist and to refuse us to campaign all over the country by trimming the time, the period of campaigning, and we did it. We went out and we made our own strategies. 3 districts per day. A district which is supposed to be traversed in a week or a month, but we did 3. We are making 3, even the 3 districts per day, which means we are here in the morning, lunchtime, and then in the evening. Just only that, those 3 districts again. He felt the envy, and now here he comes to expose himself more by arresting a candidate. Okay. That is unfortunate. And we are saying we are still carrying on and pushing forward. Yeah, Honorable Engineer Dr. Emmanuel Sserunjogi, Mayor wa Kawempe. Yeah, for those of you who are following us from abroad and you want to know what is happening, mostly in English version, the truth is we've been here waiting since morning. We thought Kyagulanyi Robert Sentamu would be here by 8 a.m. but it's now it's already 1 noon. Kyagulanyi has not shown anywhere, though some signs show that any time from now he will be here, looking at the security, the way how they have tightened this place, looking at his security. Mr. Kato is here. The guards that he got from Electoral Commission, they are already here. Some of his lawyers, most of them, that is Honorable Medad Segona, there is Council Asman Basaiwa, there is Council Anthony Wamere is here, there is Council Nkunyinji Muwada, Council Lewis David Luongoya, who that was a Secretary General. There is Council Benjamin Katana, he's also here. So they are eagerly waiting for their client. The journalists have been here since morning because we got some rumors that Bobi Wine was taken away from prison by 5 a.m. in the morning, but later on we confirmed that it was sent through. He was still at Nalfenya. So in time from now we are waiting that maybe he will be arriving here. As you can see, most of the leaders, most of the councils, most of and media, they are all waiting on that gate. As you can see, they are all targeting in the gate where Robert Kyagulanyi Sentamu is expected to be brought from. So I love you so much who are following us from abroad. Thank you for loving Ghetto TV. We really feel proud when we see and whenever we connect, we see you live, talking to us, sharing to us, waving to us, sending us some support on every time. We really thank you so much.
Thank you for loving us. Thank you for praying for our brother Ashraf Kasirie, who is now doing better. Thank you for supporting us when he was still in the hospital. And as we speak now, he can not easily see. He still has some pain in the eyes. He can't see outside. He is better when he's inside the room that is in darkness. So let's continue praying for him. Let's continue supporting us financially. Let's continue supporting us physically, praying for us, and spiritually. We really appreciate whatever you're doing. So I want to zoom and see how the security is at the gate. You can see all those people holding guns and others are out. Around this place, the security is very tight. No one is allowed to enter apart from a journalist who is having a valid ID, lawyers, and with their certificates. You have to be a security personnel. Yet, not every security personnel will enter here. Only those who are accredited to be, who are deployed here, working on this issue today. So it's a special day for these people, I think, when you see the ongoings, because what I've heard or what we've seen, that also the judge of this place has been changed. They have brought another judge. So that's how big this case is. We are waiting to see which charges are going to charge Robert Kyagulanyi Ssentamu and his colleagues who were arrested on Wednesday at around 11 a.m. When you go to courts of law, as per now, Kyagulanyi should be free. Reason, it's already over 48 hours, whereby when you spend 48 hours in a prison or in a custody without charges, without appearing in a court, you should be released unconditionally. So we are trying to see what charges are going to read to charge Mr. Kyagulanyi and his team. So that's how we are all waiting. I'm sure at least now you know where we are, you know the state that we are in. I've told you in the Uganda version that also the wife of Kyagulanyi Robert Ssentamu, that is Barbara Itungo Kyagulanyi, who is commonly known as Babi Kyagulanyi, she's also here, and other friends, colleagues who are in the same line. The security is tight around this place. As you can see, the also security, they're up and down, they're trying to know what is happening. So let's keep our eyes there. We should keep our eyes there. You can see the car, there is that van, there is that car which always leads the big man. It's already here. So we are waiting and see how these people are going to arrive, and we see what charges are going to be charged by court on Robert Kyagulanyi Ssentamu.
kamera zange Kagondo Karago. Kangana nyona ndera kera. Hello? Yeah, Malunjara Kogeto TV. Mwebalenyo. Yes, thank you for loving us. For sure, we always feel so proud whenever we tune in Ghetto TV and we see all the support. Whenever we tune in and see all people coming in, every time supporting us, we really feel so proud. We really feel so special to you people. I know we have very many media houses online, but we really take it as a special package, a special appreciation that you give us to follow us every time. Yeah, someone was asking me, how can you reach us, how can you help us if you have any support? Please, for those of you who have any support, don't be conned by anyone. We have only two numbers, that is 0776 41 15 43 and 0706 19 66 42. They are all pinned there in the names of Daphne Chakonzire. You can reach us, you can call us and advise us. We really want to work with you people. We really want to get in touch with you. You have good advices, you may be telling us something good. Now I'm seeing here some messages, hey, oh, Ghetto TV, take care of this and this and this. Those are the informations we want. So if you know that you have any advice, you have any contribution to us, please use those numbers in the names of Daphne Chakonzire. You will be reaching us direct. We are still here in Iganga at Iganga Magistrate Court, waiting Robert Chagulanyi Ssentamu and his colleagues who were detained at Narifenya on Wednesday at around midday. Up to now, they have not been brought to court, or no one has seen them. So today, I think it's the final day. We really also keep here waiting whether he will come or not. You've heard some of the lawyers saying when they fail to bring him today, they will go direct to court, so that court can block this case and Bobby will be released immediately without being charged.
Okay, omulungi nsuubira naawe okooye okulinda naye tusaba tetugwa mu maanyi tetugwa mu ssuubi njasooka mbreakingemu katono nnyo of course bwe nkomawo omanyi kyekitegeeza ffe geeto tetukuwa buli kimu tukuwa nsonga era n'okujja wano nga tannabatuuka njagadde nsooke nkubriefingemu omanye baani abali wano omanye embeera akyeriwo so kati nti omaze tegeera embeera eriwo olabye kooti weeri olabye abantu engeri gye balinzeemu ebyokwerinda bwetolodde wano akafo keesuddeko bbali nga akava muyiga nga tawuni awo kali munda eno naye nga ebyokwerinda byo bingi era abantu bana bano boolaba bano baba n'amateeka oba baaki bonna bazze ku bigere emmotoka zaabwe bazireka wala eri nga wakava mu tawuni tokkiriza okubanga ojja n'emmotoka kutuuka eno munda so embeera eyo eriwo nti mbeera ya kutiisatiisa mbeera ya kutulugunya abantu psychologically because omuntu omugaa nti atambuze ebigere okutambula mayiro nga 10 oba 15 already oba omuntu kyayinza ekimala musajja munnamateeka musajja member wa parliament so embeera ngaeyo bwogiraba naawe eba yenyamiza naye ngaate abantu bagigondedde era kyova olaba nti abakulembeze ba national platform mu biseera ebisinga they challenge this government sometimes they think they are violent nemulange ekyobagamba kyebakola era emmotoka zaabwe zino baziparkinze far away from here baziparkinze wala ne batambuza bigere mpaka wano wetuli basobole okubanga batuuka ate mu kooti eya mukama waabwe eya Robert Kyagulanyi Ssentamu so muzikirize nsooke mbreakingemu katono nnyo naye gwe eri gwe atugoberera ng'owulira omulimu gwe tukola ogwagala nnyo omulimu gwe tukola oyagala kubaako kyo contributinga omulimu gwe tukola oguyinako okugwemulugunyaako oyagala kuwabula omulimu gwe tukola gw'omanyi kyoyagala kutugamba nga Ghetto Family gw'omanyi kyoyagala kutugamba enamba ezo weeziri awo okay webale nnyo Rahuma Mayanja mwebale nnyo bannange otwagala so nga bwolabye nti enamba ezo weeziri oba olina kyowabula olina kyoyagala okugamba Ghetto TV enamba zaffe weeziri awo ziri pinned very well ziri mu mannya ga mukyala Daphne Kyakunzire gwoba okontaktinga omubuulidde bwoba oyagala omuntu teeka n'example Ashraf ennaku zino mukonvumu olw'obuvune bwe yafuna mu biseera ebyo wali naye ajja kuba nga atereera bulungi nga bwe nakugambye nti essaawa eno tasobola kuba nga tatunula wabweru era asigala mu nzikiza babeera mu nzikiza bafayina aba asobola kulaba akyayagala babeera mu nyumba naye kasita eriiso lyerisensinga light aba awulira omutwe gwagala kwabika n'olubuto olukyamuluma so tetunakumanya nsonga ki naye tusaba nti buli kimu kijja kubanga kitambula bulungi kuba mutubeereddewo mwebali nnyo okuba nti muyimiridde wamu ne Ghetto TV ne famire ya Mwami Ashraf saako ne ttiimu yonna gye tutambulira wamu so mbadde mbeebaza mu ango eyo nti gwe bwoba olina kyowabula kyonna oba olina kyoyagala tutugamba oba oyagala omukozesa kinoomu oyagala mugenyi Buganda oba olina kyomugamba bwoba osaba mufuna nga ye gwe nga gwe ojja mufuna naye Jona oba mugenyi oba Ashraf oba omukozi yina wa Ghetto TV talina kudiisa oyinza obutamanya nti oyogera ne Jona so okwogera ne Jona olina okuba nga okakasiza because abantu abo oba abakozi abo balina Facebook page zaabwe balina Twitter handles balina ki if you verify nokakasa nti oyogera naye then you can continue and deal with him gwomanyi bwona okakasa nti ono ye Jona ono ye gundi ko abantu bangi bambi babba abantu mu linnya ly'abakozi ba Ghetto TV babba abantu mu linnya lya management of which is not really correct so
enamba za Geto TV zezo entongole kubako omukyalo oyo omugambe byonna byagala kubanga okola ki byonna byagala kubanga omugamba then ebisigadde tujja kuba nga tambula ofunye omukisa n'ofuna n'omuntu gw'oyagala then you can communicate so tusabirigane kansoke nkole mbwenti tujja kuba tudda ate bwe mba nkomawo omanyi kye kitegeeza Geto TV bw'eba esazeewo okuweereza ekuweereza